era tubategeeza nti Fred Kachobe Lumbuye alias Chemical Ali Lumbuye Fred alias Chemical Ali esawa yonna onaku lwonna okuva kati tusuubira okumuteeka mu court Fred Lumbuye era nga Lumbuye Fred njabategeezaako tukitegeddeko amawulire agasse wano ku table era munnamateeka eyinza obutabeera public court eyinza obutabeera public court ey'abantu nti yalukale amawulire ago munnamateeka amaze okugatutegeeza nti bategeka okulaba nga bamuteeka mu court gye bagenda okukkirizaamu abantu batono babeere nga batuula mu court. Fred Kachobe Lumbuye jabategeeza mikwano gyange nti bino byonna byagala okukolebwa bali mu kukuta. Bali mu kukuta bakirabye nti public court eyinza okubeeramu abantu bangi nnyo nnyo nnyo. Kakati bateekateeka bakukuta okulaba nga Fred Kachobe Lumbuye alias Chemical Ali Chemical Ali mukwano gwa mwedi teacher bateekateeka mukukusa omutwala mu court nga tegenda kubeera public court. Bateekateeka okumukukusa Fred Kachobe Lumbuye munaku ezitali za wala nnyo mbu era bannamateeka kino bagenda kirwanyisa kubanga Fred Kachobe Lumbuye public figure atamanyikiddwa ensi alwaniridde eddembe ly'abantu ate nga alina abagoberezi bangi ng'essaawa zino agwa muluse luite olw'abaserebu mbategeeza nti Fred Kachobe Lumbuye alias Chemical Ali awekoacheri detention center ekoacheri detention center wali tulwana bwezizingirire ne timu okulaba nti avaawo nga bwenajja ne mbasomera amateeka wano koacheri detention center eyamenya dda amateeka kubanga omuntu munaku 15 alina okubeera nga amaze okusimbibwa mu kkooti. Abakoacheri detention center ab'ebyamateeka mu ggwanga erya Butuluuki bo bennyini ono kamusoke mu disciplining bo bennyini balina okulaba nti bagendera ku nkola ey'amateeka nabasomera amateeka agaaliwo. Fred Kachobe Lumbuye essaawa zino yali badde yasimbibwa dda mu mateeka era kye tubagamba tuwagamba tusabe nnyo kubanga ebigambo bye tubagamba bya mateeka era bitambulira ddala. Fred Kachobe Lumbuye kati emyezi gigenda mu mukaaga kyovolaba muna Uganda mpulirisa era ndaba jokutegeeza nti etimu eri mu Butuluuki ne bannamateeka bali kula empapula okola buli kyonna ekisoboka okulaba nti Fred Kachobe Lumbuye alias Chemical Ali afuna obuweerero ne twagala bategeeza nti n'ekijambiya Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe yakuba akalulu Yoweri Kaguta Museveni akola ekisoboka kyonna okulemesa n'ebikyagaanye tubagamba yonna gye muli bo bapanga okumuleeta mu kkooti bapanga okukola buli kimu kkooti y'enkukutu n'ekyo kyonna tulina okikuba tutegeeze gavumenti ey'ettake nti Fred Kachobe Lumbuye talinga bano ba nabbanja talinga bannankabirwa oli musajja w'amaanyi musajja muzito. Fred Lumbuye yakola erinnya is an international figure era bapanga ekya 6 months jabategeeza najja nekibagamba ekya 6 months emyezi mukaaga
Tirumbuye Fred nga ali mukomera na chochi chayinza okusoboka era tulina kulwana nnyo okulaba nga necho chikwera oddala kubanga ekyo kye kisinga obukulu Jopita ekyo kye kisinga obukulu okulaba nga tulwana bwezizingirire nenga tubagamba bannamateeka tebatudde mikwano kyange bannamateeka tebatudde okulaba nga bakola buli ekisoboka okulaba nga bayamba mukwano gwaffe Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali emyezi kati kigenda mwesatu nga mukwano gwaffe taliwo fajja ne tubagamba nti kijambia ayinza okuwaayo sente mugana ffe n'amala emyezi mukaaga naye mu kino kyonna kye kiri tetugenda kuzikisa tetugenda kulekerawo kubanja Teacher Fred Kajubirumbuye.